Ebyonga tubitadde ku bali mu mpira gy'ebika bya Baganda oluvannyuma lw'olukiiko olutwala emipiira gino okufulumya n'okuwensala yaalwo ku musango gw'ekika ky'Effumbe gwe bawawaabira ab'endiga enkya ya leero ab'ekika ky'Effumbe nga bakulembeddwa minisita omubeezi ow'ensonga z'ebyamateeka mu kika basisinkanye bannamawulire nga beemulugunya ku nsala ey'omusango guno ogwasaliddwa olukiiko gwe bagamba nti bano babadde ne kyekubiira. Ee, bano baafunye akatambi nga maama w'omwana ayogera nti yeddira ndiga nekitawo w'omwana Waffumbe tebasobodde kufuna katase egamba nti muleete abazadde b'omwana bakkaatirize bino ebiri katambi naye bwe bagambye bugambi nti obwo bujulizi tebumala kati ekika ky'Effumbe bakisaliddwa omusango kyabadde condemned and heard tetwawuliriziddwa n'ensonga endala ezirimu ku bazannyi abalala era bwe zityo nazo basaze nga tetuwuliziddwa so twasazeewo okujulira mu appeals committee. Gye buvuddeko ab'ekika ky'Effumbe besitula bukolokolo ne bagenda mu bazadde b'omwana ono ayogerwako George Senkaba nga Kaweefube okufuna ekituufu bano ne boogera ne maama amuzaala wabula bino byonna olukiiko lwagambye nti obujulizi tebumala. Mbadde saagala nnyo buli muntu akikole ki kubanga gye wabaddewo abazze wano era ne bambuuza nga mu byuma mujjudde abantu amannya agange Joyce Nalumu nindira endiga. Omwana Senkaba George omumanyi? Omumanyi si. Omumanyi nga? Nga mutabani wa. Mutabani wa. Senkaba George bawe ddira ki? Ddira ki? Wali? Senkaba George. Senkaba yeddira ki? Erinnya lya Senkaba? Ssentebe wa ttiimu y'ekika ky'Effumbe Juma Kasolo agamba bataddemu dda ebbaluwa yaabwe ey'okujulira. Twagisizaayo jjo ssaawa zabadde nga 10 atw'okubira omulanga batereze mu nsala yaffe ey'omusango tetugaanyi naye nga twetaaga batule mu nsala y'omusango gwasaliddwa gutya balina okuyita abazadde naffe ne batuyita tubeerewo ffenna tukakase nti awo musango gusinze oba tugusinze naye si kusala musango tewaliwo obujulizi bwonna. Kaweefube waffe okwogerako n'akwanaganya ebyemizannyo mu Buganda atubuulire ku nkaayana wakati w'ebika byombi agudde butaka oluvannyuma lw'okukizuula nti yagenze mu luwummula. Empaka z'ebika by'Abaganda ez'akamalizo zisuubirwa omwezi ogujja nga Ssaabasajja asiimye ekika ky'Olugave be batuuka ku fayino nga baalina okutunka ku fayino n'ekika eky'Endiga nga Abeffumbe Bakyakalambidde. Geoffrey Mugerwa, Salt TV, Omunyo.